kwegobera enedongo yekogeralevo teri dogo mundongo bakuyiga teri bara mugwaloga teri keti gwaloga ampex vowe rogolo obusingo manya babera wakega baraba TV ndabaga ya kufuka ampex oyina ngana ngene fuma ampex kufulina keliki totwali kwalamanya nga tulofufika twafumanye bantu bamuntu abanga bakuli ne twaleta ka content asimbe Rwanda temuseka esera twaleta ka content bwemulabanga aliwo okuteregereza n'okufuma naye ng'atazimba tifollowing gye tulina abantu balina kye batuyigirako naddala abaana bato naddala bano abantu bagamba njagala kulambenga kubenfina njagala kulambenga pasita tekineetagisa kusooka kufuma pasita mukati ali wabulawo n'omugezi okola otya nyanimbuza pasita bwe muwangalidde otya ku kyaki nasanga tebakwatagana bawala bonna ebikemo bibuuka otya kuwala kulina mu kyaki pasita bwenagamba nesonyiwa mini nako wabakazi abaki kwegamba osanga omulimu bige kigeno mufula n'abantu promoto wagabi yeebuuza talina maalo talina laba excitement ate abantu respect tudde ku kyaka miliyoni banayoga tugenda begayirira ne kujja mu kikulu oba mwagala mujje batumagala tetugenda begayirira nnyo kubanga bulobanga ne product gy'otundanga nnungi tokwetagana kwekabya maziko abantu baagala ekirungi njagala mbabuulire mwe bannamawulire abandaba olutuyina abayimbi batono kamiliyoni abayimbi alinga katumalayo bakuleje emi bonna saagala bwe ne bamuganda baffe bebekulu ne bebekulu yayimbye oluyimba nenjagala okukama nga nakugambi tasobola kuyimba njagala mbabuulire nti abamu muleetera abantu bano okubavuma ne mugamba nti abantu bavuma tosobola kubanga gwe bebekulu muganda mwena mwena abano twali ansika kuba muganda nga bebekulu nebyetuyisembire naye ne balejendi bano bweweerukatiibwa tosobola kuyimba luyimba zino katiraga payipa anayimba ki ebebekulu nanga oyimba atlisi bwobanga olinenjendi jimba akamiliyoni kamiliyoni yakulya oluyimba lwo ate soobira ku mesika abantu bigamumasa byokyatayimba nga mukiyimba naye muntu abadde akwaka respect akatono kagoba ngagenda kuvuma nafe abayimbi bayagala talina kontenti muleme gamba nti tuwala watuwali promota walala muyimbi nomu naye musika abayimbi tebatalina kontenti mukatonda mukula okutegeka ekivulu n'okubisa sente osonda abayimbi mulengo ate nga buli yimbi gwotuukako akusaba ngamunanyaga amapamiliyoni 7 ogende wabebe binyini ayimba zina akusaba 10 ogende wabezi yafulatigine mulibala fulebutaya akusaba 10 okula mungi ogende wafifa mayiga ogende wasabafana tabikyalimba luli nti wasanga muzeyi kafule ne muzeyi sebadda ne muzeyi basudde ng'osobola okukola abayimbi abine nakifunu okubisa sente nti saawasoka tutunenenya natutunevuma abayimbi bano basobadde baprovidinga content anyingiza abantu kati abafudde ku kya content ng'abayimbi mugenda mu studio ne mujabulajabula ennyimba bakyabavuma nnyo kati kamiliyoni omulandira bwe yasimba emyaka 2 nga bwanyako kati kamiliyoni tekukyamubanja buyimba lupya kamiliyoni tekukyamubuuza ti kamiliyoni oyinga eki ti kamiliyoni okumanya lwegisagala mumwana kwanza ebyebisi byamire kamiliyoni tuli bamukwano nnyo naye kamiliyoni yendetereza nyo ekintu kyafumbira abantu wano kamiliyoni yabadde n'oluyimba olusinga bagenda forever nga lulagiraddala nti zeriyo legend nga oluwulira lukuliga mulina kyonyumiro yakubye kwanga mujja olabule mulimu akuwulira n'amuwulira katonda n'amuwulira lugabogero n'akuwulira ati kyekabamuganda wange bebekulu tukwagala nnyo naye okola ebintu ekyakulu otwetera okuvuma otegeera kubanga njagala mbawulire ebigambo bino mwenamwena abamawulire nga muli wano tebabalimba nga nti waliwo omuntu awalana bebekulu muinaso bebekulu tumwagala okusingana naye bebekulu mumutusi obanga nti bajiyakugambye yeetereze obagala okuyimba sopakule kubanga eratte kunyimba zabazi kubanga zasobola oziyimba obulungi yayimba bulungi bodo kwafirika mwalu yaluyimba okusingana epenji I was going to munogezo yazini yalukuba bulungi n'atuusa kodisi zonna ate kupiriza ne Jerusalemu sale tekera okuta music industry tusobola kugira luyimba lwanambe musiba nosobola buli kyenyejewenamu njagala respectinga baleje ng'ojjako David Lutalo yazzeemu oluyimba bulungi basi tuleka kutta music mugambe kimulumanya okusaba nga badondondobera mu luyimba lwegabulabiri ono alina oluyimba luyisibwa kabanga jangu nnyo ku mazzi tinako obwenzi oba lukwatako nange nako obwenzi naye sinakikola talina kyakola naye bebekulu akola ebintu ebyensola byotasobola kukola obaibakasoma okitegera bulungi kati kwepasa bulungi tosobola kumusanga kanzidondobera mu luyimba lwo n'obulaba kami nduzeemu maninga penzi byazeemu goni Africa n'osanyuka bwetuba byagala okurespektinga music genda osale musale todda kukkiriza abaana kusanyira ku nnyimba z'abaleege omuntu bw'ayimba obulungi nga David Lutalo asimba Lutalo yekka ne bimbisa bebazemu naye abasigadde agadi
ayimba oluyimba lw'omusajja nani mukulu kandi ndobe bakale ku lwanya bisiga siva mu kusema siri kapito zisabafuna nabyo oluyimba lw'omusajja nekimande ddala bala abayimba bagenda kufa mangu lwakubajo ebijawuza ekisemba tokwera mu ddiro ye n'awulira nga music bweyateekako obubi bweyateekamu ssente olwokuba mwavu mwasagula olabawuzira mbubi njagala kumala siriasi waidawuza ekisiasi n'obusubu nsonyiwa muganda wange nensobola abasajja abafunyiza mu kamero balaba bagenda kuva ku mwanga gwanga kujja kwonna wazaba wa content tebagenda kwisajja kale baneebata kale kankomaawo sibakola bebekuuta omwagaza kimubanja kisobola ofiika osobola okusasula tikitoko gosobola okuyingira olibanaosajja tebagenda zanya gwanga mujje ebyo batudde bagenda zanya kale akati banaebanda mwena kankomazi sibakankomajongoowunda katonani kankombewumbe banaebanda mwena etugenda begalira kujja mu kivuno mujje kubanga miliyoni muyimbi obeera abayibi bali abafranti nga enda nobanga oyagala kufuna ssanyu obanga oyagala kulaba muyisimu mwambeera obanga oyagala kulaba nti ddala abantu bayimba kamiliyoni simulolereza zatedigobera naye kamiliyoni ayimba endagala bamunayuganda ngaolina enyota yabesi bagunomakuba batujjako olininuwaji guno obanga tewalisheyo nakuddamu kulimanga yakabira bagenda nga tujjako olininuwaji temugenda kudda kukulaba sho gyogenda kutula wali olabeta abasajja bayimanga yakabira sigenda kwogera bingi banayuganda tubaita kubanga mujje tunyumirwe tukomye entalo ku music industry tugenda kuddamu tegeka ebivulu kuva ku easter feba national promoters twazbaninga ebivulu mwatebeja bakoze tebyabakoze pulezidenti yasawo n'agamba musewendo okumala emyezi mweka twawumuza endongo watuze olwabibi wa promota yeyisa bulungi mujja kutamukola ku bivulu by'abantu bajja okutandakisa abatwaleza music industry with all everything is possible.